muzeeyi wange ye Ddamulira John baamuzza ebbali ne bamuggya mu ffe ne bamukakatako abasajja abaali bawera ne bamukuba kibooko n'alaajana nga mmuwulira. Saddamu kumuwulira ng'alaajana n'asirika omulundi gumu. Okuwagira omukulu Bobi Wine ate gwafuukira ddala omusango n'aggomola obunkenke weeyongeredde ddala mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma ate olwa Reverend omu okuba ng'ate naye yadduse mu ggwanga erya Uganda n'ayolekera eggwanga erya Amerika oluvannyuma ate olw'okunoonyezebwa abasajja b'omukulu Geno Yoweri Kaguta Museveni ku kigambibwa nti ono yatolosa omusibe owa Nuupu amanyiddwa nga Ddamulira. PROJOURN Media nagamba osoka nga no likinga video ate mwatu n'ojiwulira mpaka lwegwako no commentinga endowooza yo era nentumira ku baana abali e Jordan, Qatar, Oman, Saudi Arabia abali e Uganda ne mbaga nti mwenna muli big nnyo mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli. Ate mwatu amawulire agava wali e Luweero Reverend omu yadduse mu ggwanga erya Uganda n'ayolekera eggwanga erya Amerika ng'atidde ab'ebyokwerinda ate mwatu ne organizations endala ez'enjawulo eza security okubanga ate mwatu bamuwamba oba okumubuzaawo ku bigambibwa okuba nti omukulu ono yaleetera supporter oba omuwagizi wa Bobi Wine okubanga atoloka mu kkomera. Ndozowulira Reverend amanyiddwa nga Patrick Nsimbe wa myaka 45 era ng'ono y'omu ku bavumirira effugabbi ery'omukulu Geno Yoweri Tibwabulwa Museveni era ng'abadde asavinga ku St. John's Church of Uganda wali e Namaliga Bombo Luweero District era nga kigambibwa okuba nti yayamba kumukwamu ku bagezi ba Bobi Wine amanyiddwa nga John Ddamulira okuba ng'ate atoloka mu kkomera ery'e Mukono. Ndozowulira era mu mbeera eyo Ddamulira ono yali yawambibwa n'abantu abalala 17 omwali ne John Bosco Kibalama. Essaawa zino gwe tunoonya naye nga teri amanyi wa gy'ali. So omu ku bantu be abono omusumba amanyiddwa nga Nsimbe yavudde n'agamba nti mu mwezi ng'omusumba ono tannatoloka mu ggwanga lya Uganda kudduka mu Amerika yatya nti bagenda mukwata oba bamuwambe oba attibwe olw'ensonga nti yasobola okubanga ato losa omukulu amanyiddwa nga Ddamulira owa Nuupu naye ng'ate teyakikola teyamutolosaako naye ng'amasimu agadde gamukubira gamulaga nti bo bagamba abadde amanyi wa Ddamulira gye yatolokera wa gy'ali era nga bamutadde ku nninga bamutambulira nako. Ye n'agamba owaayo ebyokuntambulirako kansooke ngwambale nzirukeko mu ggwanga erya Amerika. So kye yakola era nga essaawa zino yatoloka mu ggwanga erya Uganda naye nga lwaki otuusa abantu abatakuwagira ku ssi eryo? Tuwendowezaayo ku nsonga eno oli ku mukutu gwa PROJOURN Media.